Yes, webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira omukutu ogwa Redson TV atanaba kubanga otwegattako kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification kakuyamba okubeera omu ku abo abasooka okumanya ate ne tubanga tutambula mu mawulire gennina era genjagala okubanga nkuleetedde Honorable Wanikina Faustin abangi gwe mumanyi nga Masaba Media Channels ono ng'ayagala kaadi y'ekibiina ekya National Unity Platform mu constituency emanyiddwa nga Butiru constituency enesangibwa mu Eastern Uganda mu bitundu eby'Embale side eyo omukulu Masaba Media Channels nga bwe tumumanyi ate nga amannya ge original ye Wanikina Faustin agenda okugattako erya Honorable Wanikina Faustin ku kadi y'ekibiina ekya National Unity Platform wetwogerera era wenkoledde akatambi kano ono nga naye yeegasse ku bannakibiina abalala abalaze okwagala eri kadi y'ekibiina kino bw'atyo agenze n'ajjayo empapula nomination forms bibadde ng'ebyokwogera obwogezi bibadde bikyali byambu kakati wetwogerera Wanikina Faustin amaze okubanga asabumitinga empapula ze agenza amaze okubanga ajjayo kye tuyita nomination forms ogenda azijjuze eziraga nti mumalirivu ate era yeetaaga ekifo ekyo eky'omubaka wa parliament agenda okubanga akiikirira constituency gye bayita Butiru constituency kakati nno yaliyo wa NRM Masaba gwagamba nti agenda kumujjayo oba Honorable Wanikina Faustin omukulu ono abadde nga akola ground work wa mirundi mingi nnyo abadde alabikirako nnyo mu butambi obw'enjawulo ng'atuuka ku ground okulaba nga ate atambuza enjiri kakati wetwogerera abangi nkakasa nga mbadde mumanyi nnyo ku mukutu gwe guli ogwa Masaba Media Channels kakati wetwogerera kifuuse official Masaba Media Channels oba Wanikina Faustin mu butongole agenda kubanga afuna kaadi sigamenti obajja kugifuna nti nze njigaba naye nkakasa kubanga tetunnalabayo omuntu mulala yenna ajjayo mpapula ku kifo kyekimu ate mu constituency yemu okujjako ono amanyiddwa nga Wanikina Faustin era nkakasa ekibiina bwe kinaabanga kirinze ne watabaayo omuntu mulala yenna ajja kijja kubanga kimuwa kaadi bw'atyo agende abeere nga ate avuganya mu kifo kino ku kaadi y'ekibiina kino nga bwe nkugambye era nga bwe nsuubira okuba nti bwe kigenda okubanga kibeera kakati gwe atanaba kubanga osubscribinga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kwateko kwata kade aka notification kakuyamba okubeera omu kwabo basooka okumanya buli tubataddeyo ate ne tubanga tutambula ffenna kankuwe byayogedde bw'abadde amaze okuteekayo empapula ze n'aweera nkolokooto nga bw'agenda okufa n'omusajja wa NRM mu kalulu akankumi 2026 mukutu gwa Redson TV bw'otanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna wuliriza ebigambo bya Masaba ate nzije tubeere nga tweyongerayo. Tusobola okubanga tujja ate ne tulaga obusobozi bwaffe mu mitendera egy'enjawulo. Njagala okwebaza nnyo akakiiko kaffe ak'ebyokulonda n'enteekateeka ennungi n'ebibuuzo bye bambuuzizza okukoosi ebibuuzo bye byabulijjo ebyo sifunyemu buzibu mu kakiiko era nsuubira nti akakiiko kaffe kano bwe kanaagenda ku gurawundi nzikiriza nti bye tukoledde ekibiina bikiraba n'abatabimanyi kati mugenda kutulabako obwedda mpulira enjogera y'abantu abagamba nti tetuli ku gurawundi nze kennyini nze gurawundi ebyange tebiriko kwogerera kuba ndi mubaka ate ndi muntu w'abantu actually gye buvuddeko eyo abantu badde bagamba nti owaayo okiikiridde Embaale yonna ne bagamba Mbaale twagirese kubanga eri mu kibuga naye katugende mu kyalo eyo tuleme kuba mwaganya NRM kubanga yeegiriisa buli wamu so kyekyantutte mu constituency yange gye bayita Butiru constituency era nga essaawa yonna njagala okubakakasa nti singa ekibiina kyaffe kineesiga ne kaadi nja kuba nsobola okukirwanira n'okulaba nga tuleeta obuwanguzi obwo mpozi n'ekirala njagala nange okugatta eddoboozi bannayuganda bonna okubaga nti bannange mwawulidde omulanga gw'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga twetaaga okulaba nga buli muntu yenna abaako kyayamba ekibiina era njagala nange okukunga abantu mwenna okulaba nga ensonga eno ey'okulaba nga tuyimira n'ekibiina kyaffe ebeera nkulu nnyo kyonna ky'olina nsaba obe nga osobola okukireeta ennamba baazibawadde n'ebisingako byonna osobola okubuuza ekibiina kyaffe ekya National mubaka abantu abasinga bafuuti soldiers nga gwobayisaamu amaaso era bagamba nti empapula ziba ntono empapula zo weeziri ziwera mubaka njagala okutegeeza abannayuganda mwenna nti ku kintu kye bayita empapula actually ni overqualified mpulira nnyo abantu nga bagamba nti tetwasoma nange nze nasoma ne ba OB bayina kabeba OG bayina ebyange si byakwogerera ebyange si byakunasa ndi musajja eyasoma
era ndi musajja nga ne bwombuuza ku level yonna empapula ezo nziina mukama wange. Challenging abantu kwebutiro mpaka nga tumaliriza kikyogenda okutandikirako ekisingo ba challenging mu bintu ebisumbwa abantu baffe abebutiiru ensonga by the way abantu bakibuusa amaaso naye bw'otunya mu Uganda ya leero actually ebizibu biringa ng'ebifaanagana kubanga olwaleero bw'ogamba nti tutandikire ku byobulamu oba tutandikire ku by'enguudo ekituufu kiri ntusooka ekintu ekisooka obukulu kulaba butya bwe tuvuunika gavumenti emu kubanga ne bwe nagenda mu paalamenti nga muzikiriza mu mpadde obwesige nga nkyali mu sisitimu emu era nja kusaavinga kitono naye njagala kutegeeza abantu baffe ab'ebutiiru nti bafunye omuntu agenda okuboogerera bafunye eddoboozi bafunye omuntu abatadde ku maapu obadda gyebitayo abantu bagamba ne butiiru bulijjo kiri luddawa bagamba nti kati butiiru already tumaze okubanga tubateeka ku maapu so nsuubira nti bwe tunaakolagana na buli muntu yenna nsuubira okulaba nga bagenda kufuna mu services zange ezigenda okuba ennungi ennyo era mpita buli muntu yenna asobola okumpabula asobola okuntegeeza kyonna kye kubanga ndi muntu ate ndi mukulembeze ayina okubanga mpuliriza buli ddoboozi lyonna. Amina. Henga ne olukisuuba bantu baase bamanye sina CBCS kulikosha leo abamasa bamwe nayo nga nabo bakeesako kama sina iso omwana wenywe wanikina Faustin ukwamire lala mu masabalandi yeyo langa narulire yo mu bandu bositsana mubakisu bositsana nitse imbonenga ni mila ni makusifo cha MP Butiiru constituency bamasaba mwesitsana abe baliyo bayini dauti nga mwambasa muri kakungaya mu bakakusaga mu nga nabo bategeze ntimba pura kwasitsire isiye cyo confirming asiri kwetsire mu muresi na ulire yo bakanike yo baloma bari nupusire ke Butiiru ta areke kwitsa ni murike ke kwitsa nga nakulanga bandu mwesitsana babama ibutiiru ni bali niti family zenyu Butiiru bayaya ni munza kanile kurambi latwera kubone kuri kuyusa sifo sefwe sie Butiiru ngana kusima sibina sefwe cha National Unity Platform kukurera we platform iri kwarera credentials sefwe buli mundu wabo nanga bamuweyinga bamanya sina cyesanyana kukora elenga na isubire ndinga sibina ses cyanzi ikinire cyambele kadi ya National Unity Platform ingana kubasubiza mwesitsana nandi nanyala kurere wini yi isi nyonyo papa ni bamayi bakali mu Uganda bali mu diaspora nyonyo siyese kubasaba esindu situera kubasaba siyese balanga bali support nisisindi mukhebirira kuli musiyese balanga bali protest vote sindu zikhuluna inyonyo bamasaba embulira mukanyaka mu protest vote sitegeza aringa takusisa mu lukisulu ene musimanyi protest vote sitegeza siri okuyikalakasa mu mirembe oba okuyikalakasa kubonanga okolesa haluluko walwile kama lwaliro kama bi kolesa protest vote walwile tsingudo tsimbi kolesa protest vote walwile government ikakufa kolesa protest vote wesiyesu ubonanga siyakusinyira kuchokolesa protest vote sindu sisiyangu kabisa sitegeza siri sohalonde sohalinde sohapanile ate sohabanzi bino biramile byositsa nabe khwabikhola bye khulonda abe khwalonda nabe khuli ni ifezi sikhukhala mukamanita alise sili ukhumbire Butiiru na ulile president alomari bandu batse bombekha egali iya sasa mwene egali ise egali ngene ate sasa inombekha egali ise nombekha train ise nombekha train era babandu be Butiiru basorori mwesitsa nibakana kugali yasa igali yasenga yetsile president nga walumala ali ukhwingile Butiiru umanya busori president wolele nasima nabinga mwanzi ikine ni haluluko wera abalinde wera bambele sisa anakedele ni papa wasoyo wanda yase chairman ku district wanda yase ukola kimilimu isi hali lesubirendi kunambagana ni naye sana kanikasya lero ne mumase yo munamboda nabi mu activities CFS ukola wera abalinde ngazo obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya olina omukyala ng'akutawanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi bowola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekigwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp